Abasesembali ne bafunga n'okufunga nga baswagidde batambye n'okutaama sinze mundenye ntizongende ndabe Kafeero oli bwetwasonga bazudde obumanyi ati mukyalo siyabo mumanyiko funawo omatolufula lumanyiro ye leero newankubadde tukwana banange lusiya mbamulaza nkubadde tukwana banange lusiya mbamulaza letali okukawasa okukateeka mu nju enkoko n'embwa bisenguka waka si omuwasa omuteeka mu nju nemmese buziizi zibukabuka nenganga kaziyomya bakakusonoulira mataga gwebisejja abange nga mukandabiddekeyo mukagamba gamba kapingwa kana kakiyonzi nga mukandabiddekeyo mukagamba ekimanyira kinyonzi pakukape oli otya kyali wange era gyosinzira okuwuliriza nkwaniriza nnyo of course ku Brainstorm TV nze Kapalaga Baibe. Yes, nga bwe na postinze mbadde ngoberera story ya Kafeero and you know that journalist in me came out and I was like kiki kyenina okukola probably mulimu ekintu ekikusika n'ogamba I wish mbadde nkyasobola okukola kino, but given that I have the platform, why not? So I am just trying this out to see what kiki kyensobola okubabuulirako. Probably kyenandikoze singa mbadde ku n'omukisa gw'okubeera ku radio e Uganda obanga nina omukisa gw'okubeera ku TV. Kiki kyenandikoze ngezezaako njala okwebaza bannamawulire abagezezaako okugyayo ensonga ya Job Kafeero maanyi ganjegere obulungi ennyo. Ndabye abaana ab'enjawulo ba bloggers ku YouTube, ku Facebook, ne ku radio ne TV ab'enjawulo nga bagezaako okukola buli omu kyasobola okuleeta oba okugyayo bulungi amaanyi ga Job Kafeero n'okumujjukira obulungi abantu bategeere omusajja gwe twogerako yani. So I just wanted to I thought I could bring in my not necessarily opinion but kiki kyenandikoze singa mbadde ku radio e Uganda and ndabye nga waliwo ekintu kye batayogerako naye ate nga ndaba kikulu nnyo bwe mpuliriza statements z'abantu abasinga, and that is Job Kafeero. The greatness
gye twogerako yonna omusajja oyo wakabi bannange omusajja ne tumuwaana ne tukola ki byonna biva mu kintu eki okubeera nti Paul Job Kafeero yali muyimbi. Waliyo abakubi ba buloka bangi nnyo be tutayogerako nga nno oli yakuba buloka 10 mu ddakiika 5 n'azimalayo teyafuna opportunity emwogerako naye kaakati tulina opportunity eyogera ku Paul Job Kafeero, an icon. Probably bino byonna twandibadde tetutuukawo singa oba oli awo bannyini ye bategeera amaanyi ge. Twandibadde tetutuukawo sanga singa bannyini ba Paul Job Kafeero abamuyinako obuvunaanyizibwa bategeera amaanyi ge. Kafeero omuwuliriza n'ogamba okay, oh my god. Kafeero alina ekigambo kye yayimba neŋŋamba agambye eki nenkibuuza omuntu gwensinga I did Luganda, nakola Luganda up to A level, nakola sciences. Actually nze omu kuba kyasinze kubasooka okukola sciences ne strokinga Luganda because I loved it. Naye Kafeero alina ekintu kye yakola sirabangayo musomesa oba muwandiisi wa Luganda nga Paul Job Kafeero. Safuna mukisa mu meetinga. Of course I was young by the time he died 13 years back. Naye bwe namaze okulaba bino byonna, of course mbadde nyimirwa nnyo music we mugenda muno omuwuliriza n'ogamba okay guy in lyrics and all that. There is a lot of words that you don't really know, you know. Ebigambo bingi nnyo byotasobola kutegeera oba ategeezezza ki, just no connecting a story n'ogenda maaso n'ogamba why tugende maaso. Kafeero yayimba ekigambo okutega engala amaleere g'obucu n'okutuuka kati noonyereza yali ategeeza ki okutega engala amaleere g'obucu. Mbuuziza ku bakafulu bange abooluganda be neesigalinga nti oyo ye ekintu kyonna ekikwatagana n'Oluganda akimanyi naye ng'omuntu akubugamba bannaaki. So he was too rich. Kati oluyimba olwo lwennyini tulabye n'obulamu buno obwa tulabye n'obulamu buno obwaki obwa kookoowe Kokonyo. Tulabye n'obulamu buno obwa Kokonyo. Ayimba tulabye n'obulamu ulira basi ekyo ekigambo kyayimba twatuula meeting ne meeting nga tunoonya yali ayimba ki tulabye n'obulamu buno obwa Kokonyo tulabye n'obulamu buno obwa Kokonyo ekyo ninza okuteerawo sente n'engamba yali ayimba ki naye nga Luganda. Ekyo ekigambo kasita amala okugamba tulabye n'obulamu buno obwa Kokonyo azzaako ki tulabye n'obulamu buno obwa Kokonyo naye ndowooza kyantwalira emyaka nga giwerako ne meeting eziwerako okumanya nti yali agamba butulyanguza osowa ne kukyotazze azin obulamu butulyamu enguzi osasulira nekyotalidde butulyanguza osowa ne kukyotazze. Oh my god, this guy, you don't know. Anyway, so Kafeero basically yanzijeyo jembaddeyo. Now you know I've always promised this show on the YouTube channel ngamba njakola show but time nembula and all that. Naye ndabye nga waliwo input probably gye neetaagisa nga nze siri mugezi nnyo of course naye nzikirizibwa
nzikirizibwa okubeera n'opinion yange ate nenjigabana ne bakyali bange. So show eno egenda beerangawo bagenda giyita Kapalaga Baibe show. Nja kusaba ogende olikinge kubanga eno TV kati YouTube eno actually egenda kukyuka gwalabira ku YouTube eriko Kapalaga Baibe. Bwoba olaba eriko nti Kapalaga Baibe / Brainstorm TV. So egenda kukyuka efuuke Brainstorm TV. So yongere subscribinga kubanga waliwo ebintu ebyenjawulo bingi bye tugenda okubawa ku channel eyo eya YouTube eriko Brainstorm TV. Nolwekyo oba tona subscribinga bw'obanga olina kyaliwo mugambe kugenda kubeerako shows enyingi nga wowulya TV. So what you expect from a TV is what you're gonna see ku channel eno yennyini gyolabirako gwali ku YouTube. Ali ku Facebook ojja genda nawo liking page eriko Brainstorm TV. Ng'ojjeko ku liking page ya Kapalaga Baibe because eri personal yo yange naye ojja genda atola liking page eriko Brainstorm TV because show yange eyo ene ya Kapalaga Baibe show ejja kubeeranga ku Brainstorm TV page ya Facebook. Ate kujja kubeerangako ne shows ezaba presenters abalala. So genda olikinge Brainstorm TV. Naye njagala kakati kutandika kugamba ku Kafeero and ensonga lwaki njagadde oba yanzijeeyo because waliwo ekintu kyetulina ku scrutinizinga ekya musaga eno yonna kyesinalaba nga bakyogerako so nga ate nze ndowooza nti ye solution ya bino byonna. Now kansooka nkubuulye Kafeero yaani. Kafeero Paul Job maanyi ganjegere yazaalibwa ng'era ffenna bwe tuzaalibwa. Yazaalibwa mu 1907 eyo mu 1907 mbadde saagala kuwa details zonna kyova bangezaako okulaba kikyemba nkugamba kikyemba nkubuulira naye nga yazaalibwa of course omwami Nanganga oyo omu ku baliko of course emberebezi kati naye nga yamuzaala Masaabe eyo mu 1907 era omugenzi oyo yafa bambi ng'agenda kujaguza yali anaatera okujaguza birthday n'ekyuma kyange kyekyanze ne boolaba njira kyenzijjako kyenjagala okujjako byenjagala okubabuulira naye nkiina. So Paul Kafeero yazaalibwa ennaku z'omwezi nga 12 omwezi ogw'omusanvu enkokonjeru. Omwami baali bamuyita Vicencio Nanganga mugenzi kati n'omukyala Philomera Nanozi be baamuzaala be bazadde be legally. So because lwaki ngamba legally because ekimu ku bizibu byalina kati kiva ku bazadde be naye yatandika mu 1987 1987 yatandika life ye yalina emyaka nga 16 n'agenda ku kyalo kyewaabwe Masaba we yatandika because ye Kafeero bwe yali akula kitaawe yagaana okubalabirira n'agenda kakati n'asalawo agenda akule ne sister we era bawa sister we bamukoddomi wa Kafeero y'omu ku baamuwerangayo ssente naye nga naawe bw'omanyi muntu si gwe omuzaala alina abazadde be and all that so n'atagenda wala nnyo mu kusoma. Kati 1987 Kafeero akola group yasookera ddala bagiyitanga Pluto 1987 kwe kutambula because Pluto yali mu kyalo 88 kwe kutambula okujja e Kampala
ng'ayagala okusinkana abamu ku bayimbi be yali awuliddeko, ba Lord Fred Sebatta, ba Mzee Matia Lwima, ba Dani Mugula, bangi be yali awulidde nga yeegombye. So ate nga baali bamuyigiriza gitaawo ku kyalo. So bw'ajja e Kampala 1989 atandika ekibiina ekyamakula, kati time eyo waliwo babasudde Kasozi mainly, basudde ajja Sebatta, because Sebatta yali mu group ya Matia Lwima ya Super Singers. Later on 1990 Sebatta n'atandika group ye ya Matendo, then so Kafeero n'atandika group ye 1992 yatandika ekibiina ekya kulabako Gita Singers. Mwali Nantongo, mwali Mchala Nasuna, mwali Sekate Charles, mwali Munasanga, Buko, Brighty, Namatai Immaculate, oyo nakyali muyimbi ne kati Kizito, ye kulabako Gita Singers gye yayina okutuukira ddala lwe yafa, naye nga yafulumya oluyimba lwe lwa Muvubuka Munnange. Actually oluyimba lwe lwa Muvubuka Munnange yalufulumya time yemu muzeyi wange we yafulumiza oluyimba lwe bayita Wansonye Taata oba Saasira, lwali lukwata ku sirimu, Wansonye Taata ensi eno n'ogireka. So we yafulumiza oluyimba olwo mwaka gwe gumu muzeyi wange we yafulumiza Saasira. Kakati Kafeero ate ye n'afulumya album eyasookera ddala gye baali bayita Muvubuka Munnange. Muvubuka Munnange bw'agijjako n'akola abatunda ebyokulya, n'akola ekijjankunene part 1, part 2, part 3, mu yali avumira yali avuma Dikula, n'amukolera ekiweneenya amazina, n'akola oluyimba ebintu by'omuko, Tulerabira erya Walumbe Zaaya 1994 eyo. Kakati Kafeero watandikira kye bayita history gwakyakola ne kakati wenjogerera. Mu 1994 Kafeero oluyimba olwa Walumbe Zaaya lwamutwala paka okuwangula engule gye bayita Golden Boy of Africa e Cairo mu music festivals. Nga bw'olaba kati bwe tuyina awards kale ez'enjawulo, ebiseera ebyo zino awards zaleetanga abantu enkumu n'enkumu okuva mu Africa yonna. Nga bw'olaba katuyina Hype Uganda, luli twalinanga Kora Awards, naye kakati zino yali music festival mu Cairo mu Egypt, beeramu abafirika bangi nnyo nga buli baleese ebyabwe. Kafeero n'abawangula mu institute yali etegekebwa institute bagita d'etudes theatres, yali be baali abategesi. So Kafeero n'awangula n'atwala kwe kufuna ekitiibwa ekyo ky'owulira ekya Golden Boy of Africa. N'agenda mu maaso ng'akuba ennyimba ennyingi nnyo olw'okuba nti saagala nnyo programu eno wanvu ogusooka. Kyovulaba nti nzija mbijabula kubanga ate nina wenjagala okulaga, naye nga mu byonna yawangula awards eyo gye nkugambye. Nawangula Pam Award, best kadongo kamusingo 23 ne 24, nawangula best kadongo kamu artist eyo Pam Awards. Hype Power zaali tezinnajja naye twalina Pam Awards. So bwatyo n'abeera musajja w'amaanyi nnyo. Of course Uganda nga bwe nkugambye ekisookera ddala Oluganda lwe nze sisomangako yadde ekitabo, kubanga gambye nasoma Oluganda, sisomangako yadde ekitabo nga kirimu ebintu ebyo byonna. Naye yayimba
kati mbadde njagala kulaga mu luyimba talina tabbu. Kafeero because he was a genius. Mu luyimba oluyimba lwe bayita talina tabbu naye otya yayimba nga bamutumye. Enyimba ezo ezimu teziri so common. Wetaaga ozinoonyeeko oluyimba lwe baluyita talina tabbu. It's one of the sweetest songs. Lwe bamutuma agende wa Farida amugamba oli akutya naye talina tabbu. Yayimba oluyimba olulala baluyita enseeganye. Bannange enseeganye naye nabikola ntya nze, bannange enseeganye. Yayimba nga ye mukazi. Kakati nga wonobeera nalowoozezza after because nkugambye nawuliriza music, so nalowooza kabamunyiiza mukazi ng'ayagala yeetonde n'amuyimbira, so yayimba yeye mukazi. Era bw'oba walabako oluyimba, bw'oba walabako ekifaananyi ng'ayambadde gomesi, yayimbanga oluyimba olwo enseeganye yali ayimbanga mukazi. Kati ntuuka ku kinyusi olw'okuba nkugambye nti saagala programu eno ewanvu nnyo kubanga esoose, naye nga of course tujja kubeeranga n'essaawa nnyingi. Omanyi Kafeero yayimba oluyimba n'agamba si buli lububi lwa buugi nti ebeera mpolwe. Ekyo leero sijja kikunyonyola naawe kirowoozeeko. Si buli lububi lwa buugi nti ebeera mpolwe. In other words, kyali ategeeza nti si buli ekimasamasa nti ebeera gold. Naye bwe tubeera tunoonyereza ekizibu kyetulina kati nga famire yeeyawulamu, abaana abamu bagamba tumuziikule tumanye oba kitaffe, abalala bagamba tetumuziikula tumulekere ekitiibwa kye nga kitaffe. Mu Luganda bagamba nti bwe baba babuulirira omwana waabwe nga gw'omunaku okutu okunkumula. Ebintu bya Kafeero bino biteekeddwa tuyigiriza. Kafeero ye muntu akyasinze okutundira olupapula lwa Bukedde copies ennyingi olunaku lwe yafa, because olunaku lwe yafa Bukedde yakuba nga afudde, yasooka n'amukuba nga ali mu ddwaliro, amukuba nga afudde, ne bamukuba emyezi ng'ena olw'olubuto yaze owannanga yagambibwa ati gundi Bukedde nekola copies ezisinga za New Vision, because New Vision yali esinga. Bukedde nekola kati n'olwaleero era Bukedde ekyali mu kulya Kafeero. So musajja wa record, era simanyi oba ssente ezo Seeguya mukwatako ne muwaako ku family because mugikozeemu ssente nyingi nnyo omusajja oyo. Naye mbadde lwaki njagadde okwogera ku music we? Because nawulidde ekigambo ekigamba nti yagamba nti siina kya bulugagga kye mbalekedde kugabana, naye music wange omuwulirize. Bwe nazzeeyo ne ntuula ekyo kye nakoze, era ekyo kye kyandeetedde ansa. Era singa famire ya Kafeero yatuula wansi neewuliriza music, n'olunaku lwe banditeesezza bino bye balimu yaluteekawo. Oh yeah. But if you listen to music wa Kafeero, olunaku lwayagala bateese ku bino bye baliko kati lulina kubanga 11 omwezi ogw'omusanvu. Kafeero yaluyimba mu luyimba. Kafeero yalina problem. Actually, nagezezaako okulaba okuscrutinizinga kiki ekyamutta. Makyazi tulowooza nti mwenge. Naye okusinziira ku kye nanoonyereza ateekwa okuba nga yalina depression. Kafeero bwe yali ebweru ne bagenda mu nnyumba ye.
ne bayasaayasa ebintu nti banoonya nti Musezi alina emirambo. Okuva olwo Kafeero teyaddamu kutereera. Okuva olwo teyaddamu kutereera okusinziira kunoonyereza kwe nakoze. Okuva olunaku lwe baagamba nti ayina emirambo mu nnyumba ye. Era olunaku olwo olw'okuba nti teyaliiwo mukyala we nkyanoonya wano olw'okuba nti ye teyaliiwo ng'oye mukyala we ye yaliwo, kyamuluma nnyo kubanga yalabira ddala ng'agamba nti ayina mu luyimba bwe yagamba nti bwe mubawo nga muddala mwadde mulowooza nti byabafu nga ddala mugamba byabafu. Nina ebukunja amaka lwaki sige mwalumbye. Naye baani be yali ayogerako mu nnyimba ezimu ze natunuulidde ennyo. Natunuulidde oluyimba lwe bayita Tusuza Emyoyo. Gye bujja yewa gye yali agamba kyandiba ne gye bujja tebibe bya mirembe. Gye bujja yeeno gye tuli. Oyo Kafeero oluyimba lwe baluyita Tusuza Emyoyo yali ayogera ku bantu abamwetoolodde, kubanga ekintu kino ekyokuziikula amaka ge nti banoonya mufu kwegamba kyamukuba nnyo wala, kubanga baakebera amaka ge nga bagamba nti banoonya mufu bafu bisigalira byabafu. Naye baatwala genereeta gye baatwala yokka. N'agamba bwe muba nga mwabadde muze kunoonya bisigalira byabafu lwaki mwatutte genereeta yange. Kafeero yayimba oluyimba lwe bayita Abaazinda Buzige nga mulwadde. Saaliwo naye nkugambye natutte time bwe nategedde nti baagambye ekiraamo kyagamba muwulirize ennyimba zange ze mbalekedde. Kafeero yayimba oluyimba lwe bayita Abaazinda Buzige nga mulwadde. Genda oluwulire, ojja kuwulira nga lwanjawulo ku nnyimba ze. Ojja kuwulira nga yayimba nga ayina ssenyiga. Yayimba ayina ssenyiga. Yali ng'omuntu bw'ayogera nga ayina ssenyiga. Ye Kafeero bwe yayimba. So now mu luyimba olwo lwennyini Abaazinda Buzige yayimba n'agamba nti abaali bamuliraanye be baakikola, n'agamba nti omuntu oyo teyankonjera wabula yankolimira, n'emagombe sijja kufuna mirembe. Mu luyimba olwo lwe bayita Abaazinda Buzige. Ekiseera kyange kyensigazisa kyonna mbulamu bakikutase akubugukirira amagombe era siritereera mirembe bandikwatuddeko obugambo obulala obulamu bwanviira ddala mu kubeera bankomerera endinga mu bwongo n'okutegeera kwange ne bakukyukanya omuntu n'otuuka okwebuuza muli kiye Katonda okangaliza ki kitontwala nekumubaku obulamu olw'okusikamu okuwa obusinga lwenyifuuka kisiri mulimu ebiruma lubikuyitirako nga ddala ne bwobeera ali bikwawukanya kukuleye omuntu n'otuuka okwebuuza muli kiye Katonda okangaliza ki kitontwala nekumubaku obulamu olw'okusikamu okuwa obusinga lwenyifuuka kisiri mulimu ebiruma lubikuyitirako nga ddala ne bwobeera ali bikwawukanya kukuleye naye bwe kuba okugoba ensonga
Okay. Owulidde kyeyagamba ebintu bikuyitirirako noga nti naye Katonda kitontwala. He was very frustrated. Nga bw'onoobeeraawo ne baga nti toliyo naye ewuwo bagamba bali mu kuziikula mirambo. You're feeling so disappointed, so betrayed, and so frustrated. Kakati wano ewaddako abuuza ti naye nga ddala bwe mba nga mwajja kuziikula mulambo lwaki mwatwala genereeta? Nina ewange ebukunja, ate bagamba ebukunja yeewali abasezi, lwaki si gye mwaziikula? Wakitegeeza bwe mba nina emirambo gye mba mbaziika. Wulira. Kyebali bategeeza okimanyi ndi mulina kyakwe ebukunja nina yakasiisira nayo anti mugamba nti tukunja balamu waawo gye mwandyaziza naye kubibwa gye mulina ebukira kale mwayolesa obunamuguzi ziri wa muwendo nnyo kukimanyi namwe. Omusajja yayina album 21. Omusajja bamusomako mu Harvard University. Omukyala we omuzungu, omwana w'omuzungu bamuyita n'agenda because nga yali akola languages, ne bamuyita agende ayogere ku nnimi ku role y'olulimi ne culture. N'agamba nti era mu 2014 mu April omukyalo oyo Catherine Barrett Gaines yagenda n'akola paper ng'agamba nti a boy from a tiny village in Uganda who absorbed the richness of his language and learned how to sculpt the richness into captivating imagery story. How will he be recognized by his genius beyond his own people? N'ayogera ku Kafeero naga nti omusajja mugezi akozesa olulimi lwe, naye ennimi enfirika tetufuba kuziyigiriza bantu mu nsi wabula tufuba kuziri western. Naye kati ye kyeyali agaa nti cultures za Africa abantu tebafuna mukisa zimanya, so ng'olulimi ziri very rich olw'okuba nti tebategeera lulimi lwabwe. Nga bwolaba Kafeero bwe yayimba olulimi lwange. Kakati omukyalo oyo ebigambo ebyo yabyogera ali mu university esinga obunene mu nsi yonna gye bayita Harvard University ebeera mu America wano. Omusajja ng'era ku omwezi 17 omwezi ogwokusatu mu 2017 Nyimbaze UPRS yaziguza Apple baziteke ku iTunes. Nga 16 ogwokusatu yali yaziguzizza Amazon. Nga omuntu okugenda ku Amazon ng'oyagala olimba lwa Kafeero osasulayo $1. Simanyi oba family ekigira ekinoonyerezaako ekyo simanyi, naye mbadde kyenjagala kyenoonya okulaga ge maanyi g'omuyimbi gwe bayita Paul Job Kafeero, nti abantu bano ababi ndaba nga bayinza okuba tebaagategeera. Olimba bwe mbadde njagala okusemberayo kubanga nagambye saagala programu eno leero ebeere mpanvu okuba nti esoose. Ojja lekako obubaka nja bwogera nja busoma nja kubamba mu gundi enaddako show. Naye oluyimba lwe nakugambye nti Kafeero actually ebintu bino byonna ebiriwo yabiraba era n'awa ne date ey'okubiteesaako. Lwe luyimba lwe bayita Musaayi Gwange. Mu luyimba lwa Musaayi Gwange Kafeero annyonnyola abantu b'omusaayi gwe. Kati boolaba bakaayana yabagamba nti bannange kiki lwaki tweyuzaayuza ng'akyaliwo. Yabiyimba mu luyimba n'agamba lwaki tweyuzaayuza nga ne bataata bakyaliwo. Jjukira
bwoba obadde ogoberera stories za Kafeero ekyabaawukanya ne kitaawe kwanga yafa tebakwatagana na kitaawe ne kitaawe n'okuziika teyaziika naye kyabaawukanya senga yali takwatagana na taata ng'akwatagana n'omwana senga bwe wafa n'agamba nti Kafeero nakuziika nze gyonziika Kafeero n'agamba kale nze banziika eri ne senga n'amutwala taata n'anyiiga omutwala mwannyoko era Kafeero bwe yafa senga ne bagenda bamuziikulayo naye ebyo byonna omusajja oyo byamuluma era n'abiyimba mu luyimba lwe bayita musaayi gwange. Singa abaana ba Kafeero batuula ne bawuliriza oluyimba musaayi gwange nawuliriza oluyimba musaayi gwange emirundi 33 33 times. Oh my God. Singa abaana batuula ne bawuliriza oluyimba musaayi gwange bandi bali tebaziikula Kafeero. Kafeero yayimba mu luyimba olwo n'agamba n'ayogera ku differences ze balina mu famire ye n'agamba differences zino zeeyongedde nnyo waliyo n'abafiireyo be tutamanya olwa differences zino. Differences zigenda ziva ku generation to generation ng'abuuza lwaki. N'agamba nti senga ne taata lwaki tebakwatagana senga oyo gwe yaziika ewuwe lwaki tebakwatagana. N'agamba lwaki ab'ekika beesanga ku mwenge okwebuuzaako wewaga egundi akyaliyo nabaddeko wali we banywera nga gyali. Omusajja oyo Kafeero bw'atyo n'asaba nti ebintu ebyo byonna bye balimu ebikyankalanyiza ekika bigenda ku baana. Naye n'asaba nti kale nno n'olw'ensonga eyo nsaba gundi oleetanga ekyokulya gundi otereezanga we tutuula nze nja kuleeta ekyokunywa tutuule ennaku z'omwezi 11 omwezi ogw'omusanvu banyabo ne bassebo famire ya Kafeero nze Kapalaga mbasaba ennaku z'omwezi nga 11 omwezi ogw'omusanvu mugende mutuule mu meeting etalimu amawulire nogo muteese ennaku z'omwezi nga 11 omwezi ogw'omusanvu omusajja yabiyimba n'aproposinga lwe muba mutuula naye olw'okuba nti temuwulirizanga Nyimbaze nga bwe yabagamba ensonga lwaki mweyizaayiza. Amalya owebukyanga yalifiiramu nabije yasikwa kusawosa kyekuffe kuliko ategeerayo ebisuzanga atakula omutwe simusange njagala netwegera ng'abakadde bano bakyaliwo banange tujja okumenya abafu ebintu byabwe ne bibulankana amaanyi gaabwe gaabafiira ki buli kaseera ne bagakaabira okukolerera ffe abeetuddeko tusse ku lwabwe tugalika engalo bwe tuzitega amaleere g'obucu. Omusajja ebintu byonna yabiyimba akyaliwo banange tujja okumenya abafu ebintu byabwe ne bibulankana amaanyi gaabwe gaabafiira ki buli kaseera ne bagakaabira okukolerera ffe abeetuddeko tusse ku lwabwe tugalika engalo bwe tuzitega amaleere g'obucu byetwewanyisa tuddingana bituteeyama byetuvumanyisa. kati kiki kyoyagala? Omusajja yakugambye nti wuliriza ennyimba zange naye sinawulirako ku muntu yenna akwotinga luyimba lwa musajja naye gwe ziwulire wulira awo okawokawo nkupulayingiddeawo yewabaddewa wulira okuvaawo sawosa kyekuffe kuliko ategeerayo ebisuzanga atakula omutwe
simusango njagala ne twegeya ng'abakadde bano bakyaliwo banange tujja okumenya abafu ebintu byabwe ne bibulankana amaanyi gaabwe gabafiira ki buli kaseera ne bagakabira okukolerera ffe abeetuddeko tuzze ku lwawe tugalika engalo bwe tuzitega amaleero g'obucu byetwewanyisa tuddingana bituteeyama byetuvunanyisa byebinsuzanga atabula omutwe simusango njagala ne twegeya bitolukiiko nkasaba nabewala tubakooleyo bwe butazaala nga twekutuddemu tetuli wasangana bwe tuzaalana temuli bamujja gye tumuteeseza temulekanga y'abaami ebansobi. Kakati oluvannyuma lw'okulaba embeera yonna eriwo mu famire ye Kafeero agirabye embeera eno eriwo yijje yali ayimba because meeting ebyo byonna byayimba tebaabikola kugambye olwedo yali takolagana na kitaawe n'okumuziika teyamuziika kati kino ekiriwo leero kye yali ayimba agambye nti naye bwe muba mujja temulekaayo abaana naawe olunaku olw'okuteesa era olunaku olwo singa mubadde musobola oddugoberera famire ya Kafeero omusajja yawa olunaku nga 11 ogw'omusanvu lwe mba mutuula okuteesa omusajja yaluwa mwezi tulonze gwa kasambula mu nnaku zaagwe 11 tuteesiza eri gye batunzika tulimene kumala lumujja mwesibye buli muntu ajjangayo n'ekimu n'atongootya abange muli bwekitadde oyiggange ensolo nze nja kuyisa obuta bw'omucu tugende twogere ebyakyama tubiddemu tulyebuzabuze tulitukawa tugende twogere ebyakyama tubiddemu ebyokubola bituyamba ki. nyongereko ki program bagita Kapalaga Baibe show ejja beerawo obusaawa bweziti buli weekend mujjanga kuba ne ku masimu naye mbagambye saagala giwanvuya nnyo okuba nti yesoose ate nga mbagambye nti subscribinga ku YouTube channel eriko kati Kapalaga Baibe stroke Brainstorm TV naye ng'ejjafuuka Brainstorm TV kyokka because egenda beerako programs endala ez'abantu abalala era genda ne ku Facebook olikinga Kapalaga Baibe yange then olikinge ne Facebook page eriko Brainstorm TV era ojja kubanga olaba program nyingi nnyo ez'enjawulo ku TV ya Brainstorm TV. N'olwekyo mikwano gyange lekawo obubaka bwo mu show yaffe neddako nja kubanga mbusoma ate sinakindi nja kubanga nkwata ne ku ssimu mu show eddako. Nkwagala nnyo mukwano gwange ate mbadde nkumisinga kansubye nti Katonda atukuuma paka tubeere balamu naye abaana ba Kafeero obubaka mbubalekedde buno ffe tubayigiddeko bangi babasunga kakati kiri gye muli okulowooza ku kitammwe amaanyi ge kubanga nkugambye Kafeero ye musajja yekka gwe baali basomyeko mu Harvard University. Kafeero bukedde tetundangako ku sente zeetunda mu muntu ngabo zeetunze mu Kafeero ne kati eri mu kutunda bingi record kakati omunaayagala ozitegeera mujja zigoberera naye kisinga obulungi obukulu kyekyo omusajja kye yabagamba sirina kyembalekedde naye muwulirize ennyimba zange. yajimpisako kafufandabi musanga mukatalala musandika mbwalineke ebimukijjanya kale katomboyo eddala omuto ebbujje lyakabanga amaka endowooza ezo yazijjawa bintu ebyange yali mutendese oyo saala wa buzibu mbagamba bino byetulina bitumalira ddala mujja
njagala kusonda ebitweteba musaayi gwange ekijjomanyi mbanye naffe okubona amalya ow'ebujwanga yalifiiramu nani gye yazikwa buusabuusa kyekuffe kuliko eyategeerayo ebinsuza nga atakula omutwe simusange njagala netwegera ng'abakadde bano bakyaliwo banange tujja okumenya abafu ebintu byabwe ne bibulankana amaanyi gaabwe gabafiira ki buli kaseera ne bagakaabira okukolerera ffe abeetuddeko tuzze ku lwalo tugalika engalo bwe tuzitega amaleere g'obucu byetwewanyisa tuddingana bituteeyama byetuvumanyisa byebinsuzanga atakula omutwe simusango njagala netwegera bitwalukiiko ndasaba nabeewala tugakooleyo bwebutazaala nga twekutuddemu tetuli wasangana bwe tuzaalana temuli bamujja gye tumuteeseza temulekanga y'abaana ebansobi omwezi tulonze gwa masambula mu nnaku z'agw'ekkumi n'olumu tuteeseza eri gye batunzika tulime ne kumala alumujja mwesibye sigenda sukkawo gwange ngukoze mbeere bulungi nate wikeja musango ky'omanyi omusajja tatawa Kafeero nga beemanya abazuma ng'omusujja ng'era ebyokukola abe byalimi okuzuula bakyanga ensanyi ne baganana bagwa ensonyi ne bagana n'okuswala ng'era ebyokukola abe byalimi okuzuula bagagwa ensonyi be baneeta akabaalo ngamba bantu aba bayinza emmajiira owammaale kankulinde bwomala okuwera ng'ano ekirawuli ogira otabaasa ze bamanyizi be banza okusaaga banze era nazze lwana naye kansooka yiyomba kijejiri egituusa n'abakesi guguno gwamanya ge twakoze nazidde bwasinzeko ku buzzi bw'emisango ate bwe mutyo bwemamanyira ne katonda ne mudda kumwana w'okusamba nga beerimbiyigiriza beeriranya obwakabona bwekaaluza enzikiriza oli akugambye nti katonda yansala bwenowakana n'otuuka n'okulwana nga beesipiina benyumyako enjuyi zombi ez'obuganzi n'ez'obukyayi beesipiina benyumyako enjuyi zombi ez'obuganzi n'ez'obukyayi akoka nze lumundi mu takisi etambula tuteredde bataddekawo Nyimbaze Kafeero ako kalusi akawala ka kinyozi ne kamwetu kaabwe kenyumya mu bantu kale yali asabye omufumbo neŋŋana natyo siri ku mbeera z'abadongo naye nga mutunuulira baganda Kafeero ova mu takisi neweebuga byewalidde nakonna kambadde nga kava okuziga mama muno makisolokosi lwekibenge ene obubunya akafuufu awe katalotoka mungu yamanyiwo weewunye nga nigwe twogerako tekamumanyi ekyokocyoka eri yandiza okulwana abamanyizi be banza okusaaga banze era nazze lwana naye kansooka oyiyomba
bamusanga ofukanyuse n'akatuweero webadde ebbali kikakyoli abamunyira bakubasa mu kitini ne batumala yetutabasiya bitwetakulira batulunga newaka batutazama batabaza tusoma byobwomanyira mutuveko ffe simwe mwatuleka byobyomutugeraageranya okututabulanga oba mulinga omuwangasu oba mulinga muwonga asula mu kalina ekibunanya Kafeero kusula mu lusiisira ze nno n'emmere gyendya bagituuma bagiyita kibagagga beerumyanga muwogo n'ebjanjalo ng'emmere yange musanga omubulamu nti namenya etteeka yekwe bw'oba weegombye erimu kwa Kafeero lwaki mu njogera zosooka omumanyira ng'abakazi baaliwo okuganzibwanga kwegamba oli nti mbe nakupenda naye ate okusooka okuvuma Kafeero okukufuyanga akologako namisejja abo bafuddeawo bafadde n'okufaala ababiyingizaamu taata w'omudongo kyokka akasangulu baggalusi omanyira okunetentegulirako mutakisi ezirejja okugayo omubisi kunywa omusaayi mubantu mulyoke munzinga makoona g'ettamiru tonkwatangako bwengwanga mu luguudo oba mwe mugunnamulizako mawanina nyini bumaala nkyebuka ewasajje nga gisimanyi gyendako abavayo wamma okumanya omuntu gwosi gwe musango kuba ffenna byetusula tukolerera neyefunawo nkoma bulimu okumanya muno oba buli lwoyitawo kafuuka kamanyiro leero tuliko abayaye manji w'ebikaali ali basuse ku kibayita omumanyira abayaye manji w'ebikaali ali basuse ku kibayita omumanyira muze mundeke basesembali ne bafunga n'okufunga nga baswagidde batambye n'okutaama sinze mundege ntizeomwene ndabe Kafeero oli bwetwasoma bazudde bumanyi kati mukyalo siyabo mumanyiko funawo omatolufuula lumanyiro ye leero newankubadde tukwana banange lusiya mbankulazawo kubadde tukwana banange lusiya mbankulaza leka lyokawasa okukateeka mu nju enkoko n'embwa bisenguka waka siyo muwasa omuteeka mu nju nembese buziizi zibukabuka nenganga kaziyomya bakakusonoolera mataga gw'ebisejja abangenga mukanda biddekeyo mukagamba amba kapingwa kana kakinyozi nga mukanda biddekeyo mukagamba ekimanyira kinyozi pakukafe